Mbaniriza ku YouTube channel yange. Leero ngenda kubeera nga mbalaga herbs ne spices ze nkozesa mu kufumba, nga herbs biringanga bikoola ekimera bye tukozesa mu kuflavoringa emmere ne mu ddagala, then spices zisobola okubeera any part of the plant gye tukozesa mu kubeera nga tuflavoringa emmere n'eddagala. But before oba obadde tonaakusubscribinga, please go and subscribe, like the video and leave a comment below. Tugenda kubeera nga tutandika ne ffeno, nga buno bulinganga buceere nga bw'obulaba mu green. Buno buyina akawoowo kalungi ke buteeka mu byokunywa n'emmere kyonna omuntu ky'oba ogikozesezza mu kufumba. Osobola okubeera ng'oburoastingako n'obukozesa mu powder form oba obukozesa mu ngeri gye buli. Tuyina cumin seeds ono oba jeera, ng'ono okufumba pilawo omulungi omuntu olina okubeera ng'okozesa buno bu cumin seeds okubeera ng'awunya bulungi n'okuggyayo akawoowo ako. Tumukozesa ne mu sumbuusa n'ebintu ebirala. Tuyina coriander seeds, zino ze tukozesa okubeera nga tugrowing oba okubeera ng'oplantinga n'okola oatmeal, naye nazo zikozesebwa mu powder form, mu nva, mu mmere ne mu byokunywa. Tuyina cardamom, gona asobola okubeera ng'ali mu green oba bw'atyo nga bw'ali in that color. Osobola okubeera ng'omukozesa nga mulamba oba n'obeera ng'omwawuzaamu n'obeera ng'oggyamu obwo obusigo. Obusigo obwo n'obeera ng'obugrindinga ne bubeera nga bukola nga mu beverages, mu ddagala ery'enjawulo ne mu herbal tea gw'oba opreparinze. Tuyina budalasiini ng'ono wa bikoola, tumukozesa nnyo ndowooza mu caayi n'okufumba times. Tuyina turmeric oba turmeric, ekinzaali ekinnansobi ekiganda. Ono nga ayagala kufaanana nga ntangawuuzi but alina kkala eri so strong. Ali dried, osobola okubeera nga omugrindinga n'omufuna mu powder form. Tuyina black pepper, ono aleetera akakaawirira ako ke tuwulira mu muceere naddala but akakaawirira akateremesa muntu okulya mmere, so osobola okubeera nga naye omukozesa ne mu nva endala. Tuyina cloves, nga zino tuzikozesa osobola okubeera obugaaya nga buli awo nga we buli nga bubisi oba okubeera nti obukozesa nga bulamba mu mmere oba mu nva z'oba ofumba. Tuyina hibiscus, ng'ono tumukozesa mu caayi, mu byokunywa eby'enjawulo. Abamu bagamba azzaamu omusaayi, so osobola okubeera ng'omukolamu juice ow'amangu. Tuyina rosemary, ono ali dried, so oba obeera ng'omugrindinga n'omukola mu powder okubeera ng'omu-addinga mu byokunywa, mu herbal tea ne by'oba ofumba byonna. So bino osobola okubeera ng'obiggya mu butale obw'enjawulo n'obeera nga either nakasero oba owino n'obigula mu nnusu okutandikira ddala ku 10, n'obigula mu bungi n'obireeta ewaka n'oroastingangako n'obeera ng'obigrindinga buli w'oba otuuse okubeera ng'obaako ky'ofumba, oba okubeera ng'obigula mu supermarkets ez'enjawulo n'obeera nga obikozesa nga biri mu powder form already. Naye kiba kirungi n'obeera nga weegulira bino ebiramba bwe biti nga weebiri, then gwe n'ogrindinga, because buli w'oba nga okifunye ng'already kiri grinded nga kiri mu powder form kiba kiruuzinze already akawoowo kaakyako n'obuka bwakyo. So if at all you can do that, then that is better. Ngenda kubeera nga mbalaga ebimu ku spices ze nkozesa mu caayi n'endala spices ze ntera okukozesa mu pira oba biryani. But before that, please don't forget to subscribe, like the video, share it and leave a comment below. Different countries zirina spices ez'enjawulo, so wano waliwo spices ezimu ze sitataddeeko but other countries bazirina era bazikozesa mu bintu eby'enjawulo. So tuyina n'ono budalasiini obw'omuti ng'obwatyo bw'ali, osobola okubeera ng'omuteeka mu mulamba then w'otuuka okubeera ng'osavinga emmere yo ng'eyidde n'omuggyamu. Tuyina katungulucumu, katungulucumu ndowooza ffenna tumumanyi, n'akawoowo k'aleeta. Entangawuuzi, waliwo entangawuuzi za bika bibiri, eya juice n'ey'emmere. Eya juice eba tekaawa nnyo, then n'ey'emmere y'eba ekaawa oba eya caayi eyo gye tutera okukozesa. Tuyina oregano, ono nga tumukozesa mu dessert ne seasoning
mu mmere, mu pasita, macaroni osobola okubeera ng'omukozesa. Cayenne pepper ono akaawa nnyo, so okuleka omuntu ng'olya piripiri n'abuza n'oyo chili pepper yo gw'asobola okubeera ng'omukozesa. Nutmeg oyo naye akozesebwa naddala mu kubeekinga bintu eby'enjawulo ne juices ez'enjawulo ze baba bakola, osobola okubeera ng'oteekamu pinch. Tulina citric acid ng'ono akozesebwa mu kumarionatinga oba nnyama ng'eyo oba nkoko, aleetamu alinganga another alternative ya vinegar, so osobola okubeera nga in case oba obadde tolina vinegar oteekamu a little bit of citric acid. So zino ze zimu ku spices ze nnina, but omuntu osobola okubeera ng'oyongerako oba okubeera ng'otoolako. So wali twalabye coriander ow'ensigo, but waliwo no coriander ali fresh gw'osobola okubeera nga tukozesa mu kuganishinga emmere, mu kudecoratinga n'oteekako obwo obumuli bwa green bw'oyinza okubeera nga oteekako omuntu okubeera ng'emmere erabika bulungi. So ne tumovinga on ku spices eza chai ng'awo w'oziraba bwe nzinyonyodde. Spices zino kiba kirungi n'osooka n'oziryako zonna n'oziwulira like n'ogaayako n'omanya kiki ky'okozesa. Kino kisubi ndowooza ffenna tukimanyi, kikola bulungi okubeera nti kiwunyisa caayi omuntu okubeera nga just ofumba mazzi makalu, but at least n'oteekamu something, ekisubi oba at least oba osobola okufuna omujaaja n'oguteekamu. Black pepper osobola okubeera ng'omuteekamu akakaawa, but oba tomulya osobola okubeera ng'era omuleka n'otamukozesa. Hibiscus tea namukozesaako era nakolako vidiyo ne mbalaga engeri gy'oyinza omukolamu caayi ne juice, so please look at that video. Pilau ne biryani spices zino ozimu osobola ozikozesa namba ng'oyo obudalasini obw'omuti ne cumin ne tubukozesa ng'engeri gye bulimu, then ebisigadde bino birostingako n'obigrindinga into powder form n'obeera ng'obikozesa. Ensi ez'enjawulo abamu ba-addingamu ebintu eby'enjawulo okusinziira omuntu kiki ky'ayagala, kiki ky'alya ne kiki kye bayina. So you can as well do the same. Thanks for watching. Until next time.